Rizzo Final Channel binde no Anti Kaduka. Anti Kaduka ngude ka video kanonga ayigiriza abachara okwambala obuwale obwomunda. Sigenda kwogera bingi kuba simanyi nnyombozi za buwale. Kankwe Anti Kaduka kunyonyole ku ngeri ki gy'oyinza okwambala mwaka wale. Teaching mulekerawo okwambala ebipale bitasikiriza basajja. Omusajja oba okimanyi akomawo kawungeezi n'abako weemwe abakazi ebyoya byaki omusulo oba kitegera omusulo gukwatira mu byoya kati gwe omukazi ebyoya obyagazaki bw'omala okufuka tokunkumula gwe toli musajja oba kitegera omusulo gukwatidde muli omusajja akomyewo ewaka oba kitegera tewetuuka oli mu kipale byonna byonna emirimu gyonna ogimulekedde kyekipale ekye banna kyekimyufu ennyo checha bulaka nosago mukazi ngaguze mpale ya orange naye bantu mwe mubuliri ebyo byambale eno misana atebye bipale ebyo webitu obitekanga mugundi kunika pege yokubiri no mulimba anti ebyo bya mu period naye noberango musajjaja noberango musajja akoma ngo oli mu chipale yakukwano yambale obupale obulungi wabula ne sente zokologamba za chichala eze chala zino kugulira empano lema kwambala bino bitajiri bi mothers union bakanda bange munswaza nnyo nze njagala nsigale nga mbabulirira ne waliwo lwembabulira nempulira nga ate mummenya olumu mummenya nnyo lero video anti ojiraba nata deno kumeza ate bulijjo nkolera wali kyovola nga nkutamamu obo kitegeera omusajja agenda okujjula oluwombo akusaye nga tewakyali na nsikolinga mathake kale agumiikiriza olwakapale akeeruke wayambadde akettaano naye oli muguppale ekipale kiri awo kyonna naye baanammwe ebyoyo okuza byaki kale wano waggulu osobola okute woba olina bano abalina zino ze bayita zibusuulwa zimatama wano waggulu osobola okusalawo ka fashion naye gwali nakabaawo nga naawe osala fashion mwa byonna biggweko tuli ku personal hygiene ndi ku personal hygiene y'abakazi mmwe munya ate maane mwekwasa musimanya ontandiseeko nga sina appetite ontandiseeko nga sina I love you too kawo kagoya Farid tolina appetite nga yenna oli mu kipale kya taajiri appetite ogenda gijanga n'empale gwe wagijjeemu empale balina gikujja mu bujja bakazi mmoli okwosaba essente yimba ku luyimba olimu amagezi naye katiko nga otuuse oliotya nedda obakitege kyovola nga abasajja tebakyatuwa kitiibwa tebakyatuwa kasente kaabe tewakyalira nsiko gwe mukalu n'ekipale kyekyo naawe oyagala nga bakusiibula bajja kusasula booda ey'essatu ekutuuse w'ogenda kati yo 10,000 oba oyagala gyakimu ekyo ekipale kya taajiri munagenzeyo the guy gave me 3,000 to reach home mweyogeza n'oluzungu toyagala kukyawa guy oba okitegeera toyagala kukyawa guy because ewaabwe bagagga ze guy kale oli guy namukutse ne girlfriend yomulala naye saakumuvaako kimanyi nti ne mami wammanyi bwakumanya yakuwasa nyinaye yakuwasa Musa, I don't want to leave that guy. Kale bayine motoke wawe dadi wayine motoka. Oli mu myaka 25 wakamu ebyoyo okuvanga olina 13. Naye nakati ekikulemesezo okukyawa guy atakyakwagala atakufaako. Ompuliriza mbola okuba ewaabwe bayine motoka yiyo. Kendo okyoka ogikolera olyoka osaba emotoka. Oba okitegeera. Kansooke nkwate business school. Zebakazi mwenja basomera omusajja yakimmazeko yangambye omukazi waawunya sirina kadagala omusajja alina okusaba eddagala gwe tewewulira anti temwagala kukola otulawo wenna n'obeera wamu ogenda okusukawo nga wafuuye dda ebyoya bingi musajja gyo yangambye ne mpulira ennaku ng'enzita wanju wamma halo nkuwulira naye ng'okubidde mu live mukwano anti ndi mu kukola vidiyo waneno soka olinde mu
Ori kumusajja the guy has a car, the guy has a television in his house. Actually, it's a flat screen. Bakazi mwe mwe mazemu. Bakukubye ne chijanjalo ne chikoga. Era totegera. Bana ba mama mugende mukole to avoid unnecessary sex. Ulida non. Webale. Wali wa gambia gash Mariseri. Angambia mbu, I know this lady for men have died of AIDS. Ha. Banange nofuna omukisa no manyako. Nechita wo manya muwadi. Inze. Nofuna omukisa no manyako bwoti. Abakazi abalina silimu tebakyazaala kati gwe n'omuwala gw'okwana tasobola kuzaalira kubanga ali kumpeke nefe abakazi abali era tetuzaala nsonyiwa okuvuma gash mariseri naye olinga ennyuma wa gundi ono wa full figure kaakati mbadde mbagamba mulekeraawo musa era nkubulookinze sikwetaaga oba okitegeera ebipale ebyo si birungi you fall in love with a television you fall in love with a fan. Atoli ya chimara kona ngamba. Oshimanyi tuwe tube era. Ewa gayo ya ina. Alina fani. Fani ya ujeche vyo ya vyota sala. To woma. Bandangu omukaza woma. Njogera omukaza woma bikora. Bosiri kako ya kwa sabu wagamba. Musajja nti ya yenzo liyoko mfume wajane mbuzi. Nawe wajoli chivulenge. Ye musajja watu wagaza kwa kuumba umba. Urumu wa sajja wa bamba sindika nejendi. Sobalo kuulia dagale li mufunza. Ngaba nangu li mufunyo. Turi aba singuzi banya Uganda mutatina. Turi aba singuzi mwe mutajiro bwoba. Binji vira tuganzia. Konka novia kuija. Chagura nyina tumanya tuwe merere turi ama manzi. Echuma. Muyao abakazi muwe wisano ko nza bakuba nyimba za ochuma mwenane mubera kuri ochuma bwe muzina ese nyimba nabakazi muteke dokuba osanga abasajja batuwa message tuchitegere ntu tunya wo chitegere mwe muunya mwe muulize biimba byo ochuma kati lokaba nebane bana abakazi hata ulanga gamba ko kaimba kange nenga no musajja kati yakuzira ounya cheche kukuzise byoya. Olabe bya bintu byokuchalira ensiko bikuyambako okubeera ne bugumu mikume bugumu omuntu yene yachalira ensiko ngosobola okusiba ebintu emiguwa n'obikawali n'omuntu tasobola kutusako bulisa manya kiwaka naveeyo abanyankole gye tuli bw'okwata ebintu ebyo n'obizinga n'obiteeka wano omuntu wagenda okukwata ng'obisibidde obulungi n'obanga abiteekawo wali mu kafocus oba okitegeera tasobola kubijjawo. Ne mpozi nga kusimbye vivi kuno oba nakwata kano. Naye ekitali ekyo bana mwe muunya. Ye bakazi mwe munaabeko. Mwe bali abatawunya. Naye n'abawunya bengamba kubanga baba mwe ba boyfriend bafollowa ba mwe mwagala okwegaala ennyo. Otuseyo mulenzi wegaala wazze tonaabye. Oba okitegeera. Wazze tonaabye ate gwasitama. Oba okiraba. Bambi baganda bangereero olwe Sunday lwo mujja kunsonyi wasijja kubeeranga kubya business mbeera njogera ku mbeera z'abakyala bakazi mususse omusajja akugumikiriza n'obukalubona agamba kamberenga muwanda mu mpola na yera n'empisa ewaka atolosewo asula mu motoka bakazi mwe bibala bya mwete bichawoma babalingiza nya basajja bangi babatunulidde munnabaana abasajja babalingize wala eri bawalabye bamanyiwe wafaanana naye mwenna mukuza byoya mwambala ebipale bannange baganda bange kambabwe ne oba wa myaka 4-5 yambala akapala ak'omunda akalungi bannaye bakazi mwe ssente zammwe sizakikazi mugende muguleyo ku mpale zibeera za mutwalo 15 nawe omusajja akulabe nga olina akabina katini nnyo naye nga at least kali mu kapale ng'emabega kamusikiriza naye ova eri yenova kuyonsa yenanga wegunda obuliri yena personal hygiene is the subject pakazimwete mu oyagala gaya kwe transport oyagala gaya kwe transport bakazi mwe
omaze okutuuka ojjidde mu kipale omusajja alina okugyamu empale agijjamu na mannyo waliwo omuntu alina omubiri ogusikiriza okuba nga bamwambula musajja ateekawo amannyo bwati akapale n'akagisa mumanyo naye ebyo ebipale nga mwemujja nabyo nga byakuba wakati ate mmwe mwagala okusitama nobeerawo ng'ositama mbu bwogira bwositama bwobumba bwositaba kiki ekyo kyolaga wali wangambye nazze butongezaako ngezaako era nze gwola siva mu gimu bannongoosano naye ne mu gimu ŋŋendayo nsala olubuto luto lunfuukidde olubuto lunyonoonedde figa okkubya ebifaananyi nze gwola ntuuyana butuuyanyi naye lugenda lusaluka lwali lunene oba okitegeere ebipale ebyo bakugamba omusawo omuganda nti omusajja muloge omusajja tewetaaga kumuloga sigala ng'omusikiriza banaye omusajja onyeenya akabina nga waali ofuluma obeeraawo ku balkoni muzanyemu crazy sex musajja mugambye mbeere nga bavampa yakukwagula omukwagule oba okitegeera naye mwenna mubeera muli kakodyo kamukwebaka nga mutunudde waggulu kiki ekyo olw'okuba yesu keyawandiika mu bayibuli kyusa mu bukodyo leeta sitayiro y'akakima leeta eyakabuzi si balimba baana mmwe omuntu owulire ng'akutuuse naye gwe mukalu gwe atakyalira nsiko personaigi bantu mmwe yenna yenna ovaamu amazzi amakyafu nabagamba eddagala akadagala kali awo bakanywa ŋŋenda kukaleeta enkya mukalabe banga n'okukagula temujja kusobola mubeere nga mubunoga okakwata n'okafumba n'okanywa amazzi amakyafu ne gatandika okufulumamu n'obeeroke naye oli wali yenna osinisa amannyo mbaolinze transport ate nabagamba mulekerawo unnecessary sex kyova olaba nga abasajja balowooza tetukyalina mazzi kati ekiba kikulesa ziba ssente sex agenda na bwongo brain omuntu gw'oyagala tegayinza gaana kuvayo teri mukazi mukalwa let me tell you naye eki ebipale embeera zammwe oba kitege eneeyisa yamu omusajja akuliko akikuyambye ekipale n'akikugyamu n'amannyo naye mukazi munnange ekipale kakuyambye n'akigyamu n'amannyo owulira lwaki toconcentrating abasajja batuzize musajja akukola naye okubira n'essimu ofulumeewu naye baana mmwe tujogeddwa si kujogebwa naye tunaabe omusajja akwebakako n'amala okukola naye okubira essimu n'agamba mu bamuyita ku ofiisi beera malaaya mu maaso ga bbaawo mu maaso ga bbaawo tekirina buzibu kubeera malaaya mwegalire mu kisenge ajja ati jjamu engoyi bwereere bukunyazi nabbo kino omusajja atunula asoberwe kega naye gwobeera ano mu ddiino wampisa bubi nange nenkukyawa ng'omukyayira mu makaage ebiyimba temulina na nyimba baana mmwe tetukyasikiriza basajja ekisooka emibiri mikole bukozi tunyogoga oba okitegeere abakazi abamu mwakola dde mukola bukozi mibiri kitegeere owedde omanyi wanywadde ebidagaladagala ebyabazungu buli kimu kyolina kiri feeke kitegeere ate ne mu buliri gwe atasobola kuvuga munno kwegamba olyamu bikuluma bikuluma waliwo wana mukazi akyalumwa okuvuga omusajja kubuna obuseegu bwe muliko mwenna n'abakakwebakako tobamanyi mutuule muvuga abasajja bannange bamalaaya batututteko obufumbo kitegeere nze ndi malaaya bawange waabawano mba malaaya mu kisenge bwe tuba tugenda awo twaŋŋamba nyambalirako olaba nga kekasingayo okubeeraako obuswavu kenyambala ntula mu motoka navuga nitugenda mu bbaala mba malaaya ye naye gwe nogera bbaala yina n'ekiteeteeyi n'ekiteeteeyi kino ekiwanvu kyoyonsezaamu maama nakanwagi kiki maama kimbowa bannaye maama kimbowa kiki ekikwambaza ebipale ebyo ebiriko siriiti ebyomunda basire kwini ekibawoomya kiri ekintu eki kimu kiri ekintu kimu nze nkubuulira amazima bambala bulungi ne waaba omukalu n'otunulira wali naye omusajja atuuka ewaka nga ne tv alina okukubako enfuufu nga gwoli waka mbusimanya mbu you give him everything everything gana amagulu gamu agawunya abamu ku mmwe mugende munaabe ndi mu puroguramu ekiboozibooozi senga personal hygiene omusajja mugamba asinike ku mannyo olabe naye wenyini eno yonna omusajja ayinayo ebimere naye naleeta ebimwa nawe na yena n'otugubala oba okitegeera abasajja amannyo eno yonna nga waliyo ebintu alinga afuuwa taaba oba okitegeera bino ebintu byo tetwagala kukyusa bukulembeze bwokka muyonje abantu bammwe abakazi bemwegomba nti neegomba ono
mwena muri domu omukulembeze wa fabaze bamwogerera siye kana balala banji nti yali bwati ne wati nekati bwafanana mukyusa abasajja yemwita ba bastard balabike bulungi ogenda kufumbirwa omusajja talina manyoga wano bulida shiko munyumize emboze sesa era ononya Wanomba sukawo okujjako kujukiza anti Happy Faces Give a Smile Project ekyagenda maso fulayo jiraba wansi tuli wamu ne NGO gye bayita Kawechpa gye tugenda okola nayo kutuuka ku bantu ne nkugamba gwe wenna alina ka WhatsApp video nga kasindika enamba ya radio baba Airtel eyo gyolabawo wansi ye namba ya Da Final Channel kwoyina okusindika obo sindika sente amanya yeseka njako Moses esimu eyo kwebera ereta sente ezo Tugenda kulaba ko kigambo final channel na yenga awebera mikono mitufu za nera abagi nofuna sente zo. Zira mubachukiza ndi mtu yambe musharinge mukomentinge mu subscribinge abatana ba subscribinga tuweze emitwale 10 omwezi gunonga tekunagbako nzindoza kisoboka kisobokera dada kubanda wa temulooza kisoboka oli wa mayambala ono kisobokera dada Kuhu mwaka guno mwanzi ya kumitwale satu, katituli mitwalo mwenda. So nino kukiriza anti chisoboka mwaka guno kweze mitwalo 10. It is the final channel binde, no? Kankweka video ka. Zanero. Biande. Ngo gambo tia Zanero. Mananga bala the final channel. Amanya pitibwa amina. Nasibuka Saudi Arabia. Banaga balaba the final channel. Muscribinge, mulikinge, mshayaringe. The final channel. Nga tumira kubaganda bange, emitiana, boba, kakoza. Ne Sunday ebugogo Netumira ku mukwano gwange Jennifer ekigongo bandaye mbagala nnyo Netumira ku muwala wange Gift nkwagala nnyo dear I love you so much sharing game liking game Zanero nkwagala nnyo mwana gwosinga mu kintu ekyo I'm out.